Minister Wishinge Rushoke Victoria okwogera bino asinzidde ku kitebe kya disitulikiti y'e Lwengo okutongoza enteekateeka ya parish development model egendereddwamu okulaakulanya omuntu wa bulijjo. Mu ngeri emu, Minister Wishinge alabudde abafunye ssente zino okuzikozesa obulungi baleme kuzidibaga kuba amateeka gakubakolako. Bwatyo n'asaba parish chiefs okulondoola abaweereddwa ensimbi zino. Era kulekerawo monitoring ekitegeeza okubalambula tumanye nti muli ku mulamwa. Awo wenda bulira ba parish chiefs mwabe emiruka mutambule kubanga twagala progress reports. Twagala kumanya kiki ekigenda mu maaso kubanga tutandise leero abantu bafunye ssente. Muto ni Patrick omukwanaganya development model mu ggwanga naye yegase ku minister na wanjagira wafunye sente zino okuziteeka mu bintu ebayisabidde okukola. Toka esente tuziba wadde naye bannaayi esente muzikozese biki bye muzisabidde zikozesa. Tutegeereganye waliwo fomu zinyingi ze mwali mujuza muzijukira mwalimu ne business plan oba business proposal. Nga editeiringa ngeyogera kiki kyogenda okozesa sente ezo. So esente ezo temuzi divertinga muzikozese biki bye muzisabidde ozikozesa. Oba ozisabye nga za kulunda nkoko genda olunde ki. Jojo Ntulume akulia abakozi mu district y'e Lwengo ategeeza nti district eno yafunye ensimbi kawumbi kamu n'obukadde bina wadenga baina emiruka anamu etaano kyokka ng'emiruka anamu esatu okuva mu magombolola mukaaga ne town councils nnya gyegigenda oganyula mu nteekateeka ya PDM ate nga jjo emiruka ebiri omuli Malongo ne Katovu gyasuuliddwa ebbali oluvannyuma lw'abakulembeze okwenyigira mu nteekateeka eno egendeddwamu okuyamba abawejjere okwejja mu bwavu. Era disitulikiti y'e Lwengo eyina emiruka anamu etaano era emiruka egyo anamu etaano gyonna tubaddeyo nga tubateekateeka okubeera nga disitulikiti waliyo buli muntu akola ki afunayo akasente. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo nga tuyita mu bukiiko obwo obubadde bubasomesa bubukola ki olwaleero emiruka anamu esatu jyo tumaze okikakasa nti mulimu abanaafuna ensimbi emiruka anamu esatu era emiruka egitagenda kufuna gye gye twagiddemu ddala mulimu omuluka gwe Malongo n'omuluka gwe Katovu. Ono minisita nga bwe nkugambi omuluka guno twagenze okuvetinga ba beneficiaries nga mulimu ab'ERC nga mulimu bayouth abafuna ensimbi za YLP neza women neza web ne batazikola ki ne batazizza. N'olwekyo kyekyo lwaki emiruka egyo ebiri leero tegigenda kugenda mu nsimbi. Ssentebe wa disitulikiti y'e Lwengo Ibrahim Kitata yebaza president ne gavumenti okulowooza ku muntu wa bulijjo. Bave mu kusuubira obusentesente obwa soda mu bakulembeze bate mukubeera nga bo bennyini nnyini bagamba olina nteekateeka ki kubanga akasente mu nsawo kajja kuba mwekali. Tulina essuubi nti bano bagenda kubeera ettaala eritandikirwako okukakasa nti bava mu bwavu obutandikirwako obw'okubeera nga bakolera okulya n'okwebaka batandika okukola basobole okufissangako bafune ne kibanaatunda basobole okufuna essente mu nsawo. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Lwengo Hudu Hussein yeebazizza gavumenti okutumbula ebyenjigiriza mu kitundu kino naddala ng'ezimba amasomero. Etandise okunyirira lwa nsonga amasomero gazimbiddwa. City schools ezaakazimbibwa ne mu Lwengo town council wano tuyinawo emu era nga kyamaani bwayogedde njagala kwongereza ku ekyo ebintu bino gavumenti bw'eba ebikoze noweri nikulabako Delta TV amasukkulumu.